Sina chenja gala kubale kera yo. Chovola banari nye, nenestula nengenda kukoti. Buliguli de mulifune. Ensonge yabaddewo wakati wa Frank ne Asha Blessing eri wana. Frank oyo ate Frank. Omwana oyo Asha ina ebintu ayina obujulizi ku simu. Mwali badde temugenda wala mujja kuswala. Oba nfuna. Asha yabadde akkirira ku madaala. Frank ngaali ne bannamawulire fenna tukkirira. Ko Frank oyo Asha nze sigenda na bamalaya. You understand? Inze ne nkyuka ne mugamba that is wrong. Tosobola tete wali ina right kuvuma muntu kintu kyonna. Oba nfuna. Gwoma ina buyinza ki obuvuma omuntu nti malaya. Era Asha lwamugudde mu matu. Newunyiza. Asha muwala munyankole yayogedde naye mu lunyankole mu bukambo obw'ekitalo. Kakati kambuze. Ebitiibwa bye mwagala bwano ku app tebigenda kubaago. Mpaka nga mutandise okwewangana ebitiibwa. You understand? Ate zino hate speeches ze mutandisa. Nza I don't like this one. Who told you people will like you? Gwolooza nti nno ffe okubeera nga mutukolera video omuntu nakukolera okuva January nga tomuddamu gw'oba omwagala. Oba mulowooza twayonka mbwa. Oba olowooza wali nze. Gwe njagala mba nnyonnyola okuva olunaku lwaleero kabayingire mu mutwe. Gwe bw'oba omanyi nga wali okedde n'ondipana oba n'onjesamira ekintu kyonna. Nze ekitaasa abantu kweno apu ndi maama. Bwe nnali nzija najjira mu kifaananyi kya maama ky'ovuola basiina. Nawe ntandika kuvuma muntu. Naye nga bagambye nga bw'ontunuulira bw'oti sisobola kuvuma. Mukwano nno ngamba mulalamuko. Ky'ovuola banze kisooka omuntu bw'anvuma nsooka ne mutunuulira okuva kagere paka wansi ne mmanya either it's desperacy oba Uganda eyokya. Omuntu asobola okujja n'ayagala akumalireko ebizibu. You understand? Nyongere okubajjukiza mmwe abali ku app kuno. Nga muwaza gundi simwagala tetubaagalangako. Wali nze. Inze. Just iwa kubanga sagala kubuza ako bantu mirembe nkolero oli video nkolero no video nkolero no video. The reason as to why nkoze no video ku clarifying kyabaddewo. Asha yayi no bujulizi bungi mujja kuswala bintu bya mwenza I didn't even know that you people knew yourselves even before this whole thing. But I'm a straight person inga wechiri wechiri. Ate kano nka katiriza. Gwebobo uliranga shira tomwa. Sikuagalanga. Chinonjagalo chiteke mumutwe. Sikuagalanga ko. Siri kuagala. Sina kalunji ke nkuagali zanga gwebota ina kalunji ke njagali. Zoba doge na kolo otia mada. Hmm? Oba doge na uplani endala. Banange let people wabi.